Mukama yeebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, era ne mbeebaza okuwaayo budde ne muwuliriza era ne tugabana ekigambo kya Katonda nga emmere y'omwoyo, era nsaba Mukama atuteekeko ekisa n'olunaku olwaleero. Ekigambo kino kye tugenda okugabana, omwoyo wa Mukama atukulembere, kibeere ekitangaala eri omutima gw'oyo awuliriza, era ekitangaala eri ffe abakuweereza ekigambo kino. Era tusuubira nti ekigambo kino eri eyo yonna anoonya Mukama, eri oyo yonna anoonya obwakabaka bwa Katonda, ekigambo kino kijja kuba kitangaala mu ggwe, era ng'ekigambo kino kijja kubaako kikikulaga ku lugendo lwo ne Mukama Katonda, era ku lugendo lwo mu kunoonya n'okuzuula obwakabaka bwa Katonda obuli munda mu ggwe era obuli munda mu nze. Olwaleero ngenda kwogera ku Last Supper, era nga ngenda kubaako ekigambo kye ngabana naawe ali awuliriza, ng'era njagala okimanye nti mu ggulu Mukama waffe Yesu Kristo addamu n'annyonnyola ebyawandiikibwa. Leero bye tusoma mu Bayibuli, Mukama addamu n'abinnyonnyola amakulu gaabyo, kubanga mazima bingi tetumanyi makulu gaabyo, okuggyako ate naye wannyonnyola Mukama waffe bwe tuba tuli naye ate atunnyonnyola amakulu gaabyo amatuufu, era ne twongera okumanya okusinziira ku ddaala ly'aba ayagadde tutegeereremu amakulu agali mu bigambo ebyo. Kubanga olwaleero singa otuuka mu kifo Mukama waffe gy'ali, era mu kifo w'osobola okusanga ne Aburahamu, ojja kuba olina ebintu bingi by'owuliriza Mukama by'annyonnyola. Tujjukire mu kitabo kya Luke chapter 16 verse 22, Mukama waffe Yesu Kristo yatubuulira akagero ak'omusajja omugagga ennyo n'omusajja omulala omwavu ennyo yali asabiriza. Bombi we baafa, ono omwavu eyali asabiriza n'agenda mu ggulu, malayika ne zimutwala mu ggulu, ate ono omugagga n'agenda mu muliro mu Geyeena. Naye omugagga bwe yali mu Geyeena n'alengera omwavu Lazarus ng'ali ne Aburahamu. Kati ekifo ekyo Aburahamu kye yalimu kyenjogerako nti singa onaaba otuuseeyo, Mukama waffe Yesu Kristo ajja kubaako enjigiriza gy'akuyigiriza, era ng'addamu ebyawandiikibwa bingi. Era nga oba owuliriza ebyawandiikibwa ebyo, waliwo ebibuuzo ebiyinza okujja mu mutima gwo, ne weebuuza naye ddala ebintu bino bivaawa, era ne weebuuza bya bwakatonda. Ng'era bangi bwe baali beebuuza, bwe tulaba mu kitabo kya Mark chapter 6 verse 2, Mukama waffe Yesu Kristo yali mu yeekaalu ng'abuulira. Mark chapter 6 verse 2, Mukama waffe Yesu Kristo yali mu yeekaalu ng'abuulira, naye bangi ne beemulugunya era ne beewuunya nga bagamba naye ebintu ebyo by'asomesa abiggya wa, era nga beebuuza kuno okumanya n'okutegeera kwa kikula ki. Tujjukire nti nno okumanya enjigiriza ya Kristo bwe kubeera munda mu ffe, kwe kugenda okugattibwa wamu n'okwagala okuli mu mutima gwo, mwe mugenda okuva ekyambalo ekyeru Mukama ky'agenda okwambaza. Era okwagala okuli munda mu mutima gwo kugenda kukola kinene nnyo ku njaka y'ekyambalo ekyeru Mukama ky'agenda okwambaza, kubanga ekipimo ky'okwagala ekiri mu mutima Mukama agenda kigatta wamu n'enjigiriza ya Kristo eri munda mu ggwe, mwe mugenda okuva ekyambalo ekyeru. Ate ng'okukkiriza kwaffe oba okukkiriza kwo kugenda kusinziira ku ngeri gye weeyawudde ku masanyu n'ebyokwegomba by'ensi eno, era nakyo kigenda gattibwa wamu n'ekipimo ky'okwagala ekiri mu mutima gwo eri muliraanwawo, eri Katonda wo, ng'omwo mwe mugenda okuva okukkiriza, kubanga n'okukkiriza kulina ekipimo.
okukkiriza kuyina ekipimo era okukkiriza kwo nga bwe kwenkana era y'engeri Mukama gy'asobola okuddamu essaala yo oba essaala yange okusinziira ku kukkiriza kwange. Mukama atuwa okusinziira ku kukkiriza kwaffe. Kitegeeza okukkiriza okwa buli muntu kuyina ekipimo. Kati okukkiriza kwaffe okula twetaaga okwagala kwa buli muntu mu mutima gwe eri muliraanwa n'okweyawula ku bintu by'ensi eno, okweyawula ku masanyu n'ebyokwegomba by'ensi eno. Ebintu bibiri bye bigenda okwongera ekipimo ky'okukkiriza kwo ky'okukkiriza kwange: okwagala mu mutima eri muliraanwa eri yonna Mukama gwakusembereza, n'okweyawula ku by'okwegomba eby'ensi eno. Ebintu bibiri bye bigenda okwongera okukkiriza kwaffe. Akagero oba okuyigiriza leero kwengenda okwogerako kubamu akafaananyi oyo yenna eyali egombye okumitinga oba okusisinkana Mukama waffe Yesu Kristo. Manya nti by'owulira bwe bityo bwe biyigirizibwa bw'onaaba osisinkanye Mukama waffe Yesu Kristo. Oba singa Mukama waffe akuweereza malayika n'oyogera naye, malayika n'akusomesa Bayibuli, manya nti by'owulira byebyo byefaananyiriza ekyo Mukama waffe ky'anaakugamba oba malayika by'anaakubuulira bw'aba nga yakuyigiriza era nga yakusomesa Bayibuli singa oba omusisinkanye. Mukama kulembere ng'owuliriza. Olunyiriri lwe tugenda okutunuulira lwe luli mu Mark chapter 14 verse 16. Mark chapter 14 verse 17. Olunyiriri katunulire lumu lwokka. Mark chapter 14 verse 17. Olunyiriri olwo nga lugamba nti awo olw'eggulo najja ne 12. Lunyiriri lutono lugamba nti awo olw'eggulo najja ne 12. Olwo lwe lunyiriri lwokka lwe tugenda okuyigirizibwa era lwe tugenda okugabana nga we luyigirizibwa Mukama waffe Yesu Kristo ye kennyini. Kubanga leero singa omusisinkana ng'ovudde mu bulamu bw'ensi eno oba ng'okyali mu bulamu bw'ensi eno ne yeereka gy'oli, bw'ati bw'agenda okuyigiriza. Kubanga buli lunyiriri Mukama aluddamu n'alusomesa. Era bw'ati wasomesa olunyiriri luno. Mark chapter 14 verse 17. Olunyiriri lugamba nti awo olw'eggulo najja ne 12. Naye nga tusooke twebuuze, olunyiriri bwe luba lugamba nti awo olw'eggulo najja ne 12, tusooke twebuuze ani yajja? Tujjukire mbu eyajja ye Mukama ow'emirembe n'emirembe. Era twebuuze ddi lwe yajja? Yajja olw'eggulo. Era wa we yajja? Yajja mu kisenge ekyali kiteekeddwateekeddwa abagoberezi be n'abo be yalonda. Tujjukire tugenda kwogera ku last supper, ekijjulo ekyo ekyasembayo. Mukama waffe ki kye yakola? Yalya wamu ekyeggulo ekyo, abamu ne bakkuta, abamu ne banyiiga, era ku olwo n'oyo yamulyamu olukwe yalabibwa. Olw'eggulo lwe lumu. Mu kaseera kano ekifaananyi kyonna kiri mu maaso go eky'olunyiriri olwo olugamba nti awo olw'eggulo najja ne 12. Tujjukire ani yajja? Yajja ddi? Wa we yajja? Era ki kye yakola? Tusooke twebuuze olw'eggulo kye ki? Olw'eggulo kye ki? Kuba batugambye nti awo olw'eggulo najja ne 12. Olw'eggulo kye kiseera ky'olunaku ng'ekitangaala si kyamaanyi, ng'ekitangaala kitandise okukendeera kigenda kiggwaawo okutuusa ekitangaala we kiggweererawo ddala ekiva ku musana nga tewali kyali kitangaala kirala kiva ku musana.
kati bwebwo obudde obw'olweggulo ng'ekitangaala ekiva ku musana kigenda kiggweerawo ddala okutuuka we kiggweerawo ddala nga tokyayinza kulaba wadde akatangaala katono akava ku musana. Olwo lwe lweggulo. Era olweggulo lubeerawo ddi mu muntu? Olweggulo lubeerawo ddi mu muntu mu bulamu bwaffe obw'omwoyo? Olweggulo mu mwoyo bubeerawo mu muntu ng'asomye era n'ayigirizibwa bingi ku Katonda, kubanga kino kye kitangaala ekyaka ekiseera kyonna. Kino kyefaananyiriza omusana. Kati olweggulo mu muntu kyekyo ekiseera ng'omuntu asomye era n'ayigirizibwa bingi ebikwata Katonda. Mu kiseera kino ekitangaala kingi olunaku lwonna. Ekitangaala ekingi we kijja okuva ku musana guno ogwaffe gwe tumanyi gwa bulijjo. Omusana nga we tugumayo gwa bulijjo, naye olweggulo lutandika, omusana gutandika okugenda nga gukendeera, ekitangaala kigenda kikendeera. Emisana omusana guba gwaka nnyo, guba gwakira ddala nnyo nga mungi ku nsi. Olwo kyefaananyirize mu bulamu bw'obw'omwoyo ng'osomye era n'oyigirizibwa bingi Katonda. Mu kiseera ekyo nga ekitangaala kingi. Naye olweggulo nga lunaatuuka, obudde obw'olweggulo ekitangaala kitandika okubula. Ekitangaala kitandika okugenda nga kibula. Olwo obudde bw'ekiro nga bujja. Kati kino bwe kiti era kyennyini bwe kibeera mu muntu mu bulamu bwe obw'omwoyo. Omuntu ng'amaze okusoma ng'ayigiriziddwa bingi Katonda, akoze okunoonyereza, ne kino kibaawo nga bw'olaba omusana gutandika okubula, obudde ne bufuuka olweggulo era enzikiza n'etandika okujja. Ne mu muntu otuuka ekiseera nga osomye bingi, onoonyereza Katonda, naye n'otuuka nga ku by'osomye nga tokyalina ky'oyinza kwongerako. Nga ne bw'osoma ne bakuyigiriza ng'olaba tewakyali ky'oyinza kwongerako ku by'omanyi Katonda. Era nga bwe tulaba n'omusana, newankubadde gwaka ne gwakira ddala, era gwaka okusinziira ku kipimo nga bulijjo bwe gwakira, tewali kye tuyinza gwongerako. Newankubadde nga mu kiseera ekya ssama oba omusana gubeerera nga mungi, guba ate gwa maanyi, ate mu kiseera eky'obunnyogovu ne guba mutonotono. Era ne kino kibaawo mu bulamu bwaffe omuntu obw'omuntu obw'omwoyo. Ekitangaala kyeyongera era waliwo ekiseera ekituuka ne kikendeera. So nga ate obudde obw'okumakya ekitangaala tekibeera kigumu nnyo era tekiba ky'amaanyi. Obudde obw'okumakya wabula ekitangaala kigenda kyeyongera mpola. Obudde obw'ettuntu ekitangaala kiba ky'amaanyi ate okusinga nga bwe kyabadde ku makya. So nga olweggulo ekitangaala kino kiddayo. Olweggulo lugenda okutuuka ekitangaala kigenda kikendeera amaanyi. Bwe kiti bwennyini bwe kibeera ne mu muntu waffe ow'omunda ow'omwoyo ng'ayongera okumanya Katonda. Nga bw'asoma, bw'ayigirizibwa, bw'anoonyereza, atandika okuba nga bw'asoma alaba nga ajjuziddwa munda mu ye bingi ebikwata Katonda, ng'era asomye ebitabo ebiwera, awulidde enjiri ey'enjawulo, ng'awulira munda mu ye mazima ategedde bingi Katonda. Buno bwe budde obw'okumakya mu muntu waffe ow'omunda, era okusinziira ku njigiriza ye n'okunoonyereza kwe mu Katonda, buno bwe bubeera obudde obw'okumakya. Wabula omuntu gy'akoma okusoma era n'okuyiga ebikwata Katonda, atandika okuwulira nga n'amaaso ge gatuuka ekiseera nga gamuluma buli lwayongera okusoma, kubanga emyaka mingi azze asoma, era nga akkiriza nti munda mu ye afunye okumanya kumpi okwenkanankana okwo kwa Sulemaani mu byonna ebikwata ne Katonda, kubanga aba atuuse ku budde bwe obw'ettuntu. Ng'omusana bwe gubeera omungi mu ttuntu, naye aba atuuse ku kiseera wawulira nti munda mu ye afunye ebikwata Katonda ebiwera era eby'amaanyi, era kumpi byonna ng'awulira abitegedde.
naye gy'akoma okusoma n'okunoonyereza n'okuyaaya n'okumanya ate ky'atasuubira ne kibaawo atandika okuzuula nti mazima tewakyali kipya n'akamu ku Katonda okuggyako biri byayigirizibwa tewakyali kipya naye atandika okuzuula bw'aba n'okuyaayaana atandika okuzuula bingi Katonda ate nga abadde ng'abimanyi nga buli ky'azuula abadde ng'akimanyi naye mu kaseera kano awulira ng'akooye ng'alaba tewakyali kipya era tewali kyanjawulo ku mmere gy'ayita ey'omwoyo nga tayinza wadde okuzuula obukakafu obw'ebipya bwe bamubuulira nga gy'akoma okunoonya Katonda ayina ebipya b'atandika okuwulira era n'afuna okwemulugunya mu ye ng'ebintu by'awulira talina bukakafu bwabyo naye ng'ate bimunyumira okuwulira era ng'omutima gwe guba mu mirembe ng'abiwulira naye atandika okufuna olutalo munda mu ye olw'ebyo by'abadde yateekako omutima gwe n'endowooza ye nti ge mazima kati by'agenda awulira ebipya Katonda afuna olutalo munda mu ye kubanga abadde ayina bye yakwata byakakasa nti byebyo era ng'abyagala n'omutima gwe gwonna n'okuyaayaana kwonna n'amaanyi ge ng'amanyi bye bituufu naye okuyaayaana kwe okunoonya Katonda ate yeesanga alina by'azudde by'awulira olutalo mu ye ng'abiwakanya agamba oba oliawo tebiva wa Katonda nga ebyo byali atwala nga zaabu ng'amanyi bikwata Katonda ng'era bya Katonda ng'era bisaanidde maaso ga Katonda atandika okukizuula nti omugaso gwabyo mutono nnyo nga wabadde alowooza kubanga luli abadde amanyi byawandiikibwa ate kati asemberedde okutuuka okumanya Katonda yennyini nga tamanyi bumanya byawandiikibwa bikwata Katonda bw'atandika okuzuula nti ebyo byabadde ataddeko omutima byasuubira nti bya Katonda bw'atandika okulaba nti ddala ebintu ebyo si bya mugaso nga bw'abadde ng'asuubira atandika okuwulira nga si mumativu mu ye era atandika okuwulira nti mu Katonda oba oliawo talina na kyamanyi kubanga bingi byabadde asoma emyaka era byalowooza atuuka okulaba nga ate si we biri era atandika okulaba nti Katonda wanjawulo asukka ekyo kye tubadde tumanyi asukka ekyo kyabadde asomye emyaka n'emyaka era bangi ku kiseera kino batandika okwagala okuva ku Katonda kubanga byabadde amanyi ebbanga atuuka ekiseera n'akizuula nti byakolebwa bantu buntu era byategekebwa magezi ga muntu olw'okuteekawo eddiini akaseera kano kye tuyita obudde obw'olweggulo mu muntu omuntu ow'omwoyo buno bwe budde obw'olweggulo ng'ekitangaala kyabadde amanyi kigenze kikendeera paka we kituuka nga takyalaba kitangaala kyonna bwe kiti bwe kibeera omuntu ng'azze asoma azze ayigirizibwa emyaka wabula gy'akoma okunoonyereza n'akizuula nti ebyo bye yali ataddeko omutima gwe era by'amanyi nti Katonda atandika okuzuula nti mazima si bya mugaso nga bw'abadde asuubira kati luno lwe lweggulo mujjukire ekyawandiikibwa kye tusoma era kye tuli mu kunnyonnyola nga bwe kinnyonnyolebwa Mukama waffe Yesu Kristo oba nga kiyinza okunnyonnyolebwa malayika yenna singa ajja gy'oli n'akuyigiriza mujjukire ekyawandiikibwa kye tusoma nti awo olweggulo najja ne 12 kati webibeera obudde obw'olweggulo mu bulamu bw'omuntu ow'omunda kubanga ow'omuntu ow'omunda y'anoonya Katonda kati buno bwe budde obw'olweggulo ng'ekitangaala kyamulanyi mu ye akizudde nti kyongera kufuuka kizikiza luno lwe lweggulo era mu kaseera kano omuntu atandika okulowooza ku njigiriza ya Kristo n'atandika okwebuuza ddala enjigiriza ntuufu oba yeefaananyiriza bwefaananyiriza entuufu tujjukire ekyawandiikibwa kye tuli mu kunnyonnyola awo olweggulo najja ne 12 kubanga Mukama waffe ye ntandikwa y'enjigiriza ye era nga 12
abo tubategeera ng'enjigiriza yennyini kubanga be batambuza enjigiriza. 12 be batambuza enjigiriza eyo gye twogerako. Naye ye Mukama waffe ne 12 bagenda wa? Tujjukire ekyandikibwa kye twogera kye tunyonnyola kigamba nti awo olw'eggulo najja ne 12. Olw'eggulo tumaze odutegeera kye lutegeeza mu bulamu bw'omuntu ng'amaze okusoma, naye by'asomye n'atuuka ekiseera n'akizuula nti si bya mugaso nga bwe yali asuubira. Olwo ekitangaala mu ye kigenda kikendera ng'obudde oba olw'eggulo bwe buba. Kati twebuuza ekibuuzo ekirala, wa gy'alaga ne 12? Ye ne 12 bagenda mu kisenge ekiteekeddwateekeddwa ebyokulya n'okunywa. Ye ne 12 mujjukire twogera ku last supper. Era twebuuze ekisenge kino kye ki era ani ekisenge kino? Mazima omuntu gwe kennyini, omuntu ow'omunda ye yennyini yali ku lw'eggulo, kubanga ayina emmere nnyingi n'ebyokunywa bingi munda mu ye. Njogera ku muntu ow'omunda. Oluvannyuma omaze okusoma bingi, onoonyereza bingi Katonda, oyigiriziddwa bingi, olina bingi munda mu ggwe, ate ng'ebyoyina ebingi y'emmere ey'omwoyo. Tuddeyo ku kibuuzo, ekisenge kino kye kiriwa? Ekisenge kino ye muntu gwe kennyini, omuntu waffe ow'omunda, nga ekisenge kino kirimu ebyokunywa n'ebyokulya. Naffe omuntu waffe omunda bw'atyo bw'abeera ng'alina emmere ey'omwoyo ejjuziddwa. Olwo ntegeeza ng'osomye ebintu bingi, omaze okunoonyereza bingi era oyigiriziddwa bingi. Naye waliwo ataliiwo, newankubadde emmere weri n'ebyokunywa munda mu ffe, waliwo ataliiwo. Emmere etegekeddwa n'ebyokunywa bitegekeddwa. Mujjukire twogera ku last supper. Emmere etegekeddwa n'ebyokunywa bitegekeddwa, naye oyo gwe bagitegekedde taliiwo. Kitegeeza emmere, amasowaani bye tutaddewo byonna, emmere n'ebyokunywa bigenda kubeera awo okutuusa oyo gwe bitegekeddwa awaanajjira abiwa omukisa, era ye abirye gwe bitegekeddwa. Naffe bwetwe tubeere omuntu waffe ow'omunda tutaddemu emmere y'omwoyo nnyingi, naye oyo ategekeddwa era ajja okulya emmere eno tulina omumulinda ajje era agiwa omukisa, kubanga emmere awatali oyo agenda kugirya eba terina mugaso. Emmere awatali oyo agenda kugirya eba terina mugaso. Kati naffe bwe tusoma ebintu bingi Katonda, ne tumanya ebintu bingi Katonda, ne tuyigirizwa ebintu bingi, olwo tuba tuli mu kwejjuzaamu mmere yamu, mmere munda mu ffe. Emmere erina okuba ey'omwoyo, naye ng'emmere ey'omwoyo gye tutereka munda mu ffe ya Kristo, y'oyo gwe tugitegekera. Kati waba taliimu oyo agenda okujja okuwa emmere omukisa era agirye, munne ye Kristo gwe tuba tutegekedde, emmere eba terina mugaso. Bw'abanga oyo ategekeddwa tannaba kujja kugirya, najjiwa mukisa. Mu ngeri y'emu naffe tujjuza munda mu ffe ebyo by'oyinza okuyita ebyava mu kunoonyereza, okusoma obutabo obw'enjawulo, okumanya ebyawandiikibwa, ne tuba nga twejjuzzaamu amagezi ag'obuntu obuntu, amagezi ag'essomero nga ge tusomye ebintu bya Katonda. Kati bwe kityo bwe kyefaananyiriza ekisenge ekyo nga kitegekeddwamu emmere n'ebyokunywa ebingi, naye ng'oyo alina okugirya taliiwo. Ye Kristo oyo yawa emmere omukisa era yagirya, era yagifuula emmere ey'omwoyo ewa amaanyi. Oyo ye Kristo yafuula emmere ey'omwoyo era ewa amaanyi. Naye Mukama waffe ye kennyini ajja olw'eggulo ne 12. Lwe lunyiriri lwe twogera nti awo olw'eggulo najja ne 12. Ye kennyini nga ye ntandikwa era ye musingi w'enjigiriza. Yayingira mu kisenge ekyo awategekeddwa emmere n'ebyokunywa.
tujjukire twogera ku last supper waayingira awategekeddwa n'atuula wansi ku mmeeza n'awa omukisa era n'alya ebyo ebiba bitegekeddwa. Naye oluvannyuma nga tusomye ebintu bingi Katonda n'okunoonyereza olw'okuba nti emmere gye tumutegekedde si ya mwoyo, n'olw'ensonga eyo tegenda kukola mugaso gwayo ng'ogwa last supper. Kyengezaako okunnyonnyola mukwano gwange ali yawuliriza nti bingi bye tutadde munda mu ffe ebyawandiikibwa, ebyafaayo, ennyiriri, munnange si mmere ya mwoyo. Kristo si gy'agenda okuwa omukisa, si ya mwoyo. Mu last supper eno era mu kijjulo kino Mukama waffe Yesu Kristo ekigambo ekiramu akiwa ebigambo eby'okwagala, era wamala okuwa ebigambo eby'okwagala abayigirizwa be bangi ne banyiiga ne bagamba nti enjigiriza eno nga nzibu nnyo, ani anaagikkiriza era ani anaagigondera? Abayigiriza bangi ne bayimuka ne bavaawo, era oluvannyuma n'oyo yamulyamu olukwe n'alabika. Twebuuze, abayigiriza abanyiiga be baani era abaavaawo? Abayigiriza abanyiiga ne bavaawo be baani? Tujjukire nti bingi bye tusome mu ffe ne tuzuula nti si bya mugaso nga bye twali tulowooza. Bwe bityo bwe bibeera naffe bituvaako era tubyeyawulako oluvannyuma lw'okuzuula amazima nga tuzze tumanya ebintu bingi Katonda ne tulowooza nti kumpi tumanyi buli kimu, naye ne tubaako bye tutandika okuzuula ne tuzuula nti biri bye twejjuzaamu era ne tubiteekako omutima maaso ne tubizuula nti gye twongera okusembera Katonda si bya mugaso nga bwe twalowooza. Eri yali ddiini era twali tugoberera bulombolombo bwa kkanisa, si kumanya Katonda. Weeti embeera weebeera ne mu bulamu bwaffe obw'omunda obw'omwoyo gye tukoma okunoonya Katonda waliwo bye tuzuula ne tumanya nti bye byetaagisa mu Katonda, so si biri bye twasooka okusoma emyaka n'emyaka. Bwe kityo bwe kibeera. Okwemulugunya kujja munda mu ffe ne wabaawo engeri y'olutalo nga twebuuza tutwale kino tutwale kiri, naye ng'omutima gwaffe gutuwa obujulizi, omwoyo atuwa obujulizi mu mutima gwaffe nti amazima geegali era tugagoberere. Era bye twasooka okuwulira tulaba nti yali ddiini. Oluvannyuma twebuuza mu ffe ne tugamba nti naye enjigiriza eno ejjudde okuubagana, oba oliawo teyinza kubanga ensibuko yaayo ya mwoyo mutukuvu. N'olw'ensonga eyo ne tugamba nti oba oliawo yakaseera buseera, era eyinza okuba yenjigiriza etegekeddwa abantu obuntu abalina ebigendererwa byabwe, abagenzi nga baako bye bagattagatta okusinziira mu bo bye balowooza, okusinziira ku ndowooza yaabwe. N'olw'ensonga eyo nga bwe bagamba nti omwana omuto yayiiriddwa ebweru mu mazzi ge badde bamunaalizaamu, n'oyo eyali Mukama waffe olukwe yalabibwa kwolwo era yavaawo n'agenda akolera ddala ekyo kye yayitibwa okukola, n'amulyamu olukwe n'awaayo omulamu bamutte, era naye n'azikirira mu ekyo kye yakola. Era ekiro kino kyennyini ekya last supper, ekiro ekyaddako omwami oyo naye bwe yazikirira, n'omwami oyo naye n'afa. N'olw'ensonga eyo Kristo ajja mu bujjuvu bwe mu lw'eggulu olwo ne 12 ng'azze mu kisenge ekyali kiteekeddwateekeddwa ebyokulya, naye nga si bya mwoyo, nga byakulya bya mubiri bye byali biteekeddwateekeddwawo, byakulya bya mubiri. Twebuuze, Kristo anaalya emmere etali ya mwoyo ey'omubiri, ng'ate Kristo mwoyo anaalya emmere ey'omubiri?
era twebuuze, Kristo anakkiriza emmere eyo etali ya mwoyo oba anaagitwala? Era twebuuze, Kristo anaakyusa emmere ey'omubiri n'agifuula ey'omwoyo? Tujjukire yatugamba nti omuntu ajja kukola ekyo mu kunzijukira. Mu linnya lyange, si mu linnya ly'omuntu omulala yenna. Yatugamba buli muntu ajja kukolanga ekyo mu linnya lye olw'okumujjukira, si mu linnya ly'omulala yenna, wabula mu linnya lye ye Kristo, Yesu Kristo. Si olw'okwagala okw'omuntu ye eyeeyagala, oba olw'ekitiibwa oba olw'okutenderezebwa. Tujjukire nti olw'eggulo luno abayigirizwa be baatandika okunyiiga era ne batandika okuwakanya Kristo. Judasi eyali atudde kumpi nnyo naye n'agenda n'amulyamu olukwe, n'awaayo Mukama waffe Yesu Kristo n'attibwa. Nga ekyokuyiga ekiri muno kiraga nti tuleme kulinda okutuuka olw'eggulo okuyita Kristo ajje, tulabe ng'obudde bukyali bwa kumakya, nga tukyajjudde amaanyi, ng'era tukyasobola okuwuliriza, tumuyite ajje munda mu ffe. Tuleme kutambula na kitangaala ekyo eky'omusana, kigenda tukooya. Ekitangaala ekyo ntegeeza ensoma eyaffe ey'oku nsi, wabula tutambule n'ekigambo ekya Mukama Katonda eky'omwoyo. Kyawukana n'ebigambo eby'omu nsi oba by'oyinza okuyita theology, eby'okuteeka obuteesi mu bwongo ng'amagezi g'oku ssomero. Naye twezzeemu amaanyi nga tufunira ddala okuva ku muti ogw'obulamu, olwo tusobole okusumulula amaanyi agali mu kigambo ekyo kyonna. Yesu Kristo bw'anajja olw'eggulo, mazima ojja mumanya era ajja kubuuza. Ajja kujja, ojja mumanya era ajja kubuuza. Akubuuze ekisenge kyo ky'oteeseteese, ky'omuteekeddeteekedde kyekirwa, era ebyokulya by'omutegekedde bye biruwa? Tolina kyonna ky'omutegekedde? Era ajja kubuuza, oli muyala? Ojja kubaako n'emmere gy'omutegekedde, era ajja kujja agiwa omukisa era atuule, gwe naye mutuule ku mmeeza. Era ku olwo tewagenda kubaawo agenda mulyamu lukwe, kubanga obadde omulindiridde. Mukama waffe Yesu Kristo y'ensibuko ya kitangaala, era kyekitangaala eky'ebitangaala byonna. Era ng'okuva ku kitangaala ekyo we wava ebitangaala ebyo ebitakoma, era ekitangaala ekitagenda kuggwaawo. Kansuubire nti olunyiriri luno awo olw'eggulo najja ne 12 lutegerekese bulungi eri amaaso g'oyo yenna ag'omutima abadde awuliriza, era oyo yenna anaddamu n'agenda nga ayongera okuwuliriza, ogenda kuzuula okumanya okw'enjawulo singa osisinkana malayika bw'agenda okuyigiriza. Newankubadde abayigiriza bangi baabuuza ne bagamba enjigiriza eno nga nzibu, ani agenda ogigondera era ani agenda ogiwuliriza? Mukama bakuume.